amawulira amalala genfunye gegano. Walwa diversion eyaleteddwa. Mawulidde bano be basibye smart KC, smart bani, a project einabe yagala okwatisa. Ba bloggers aba NUP abali ku social media. Era bano smart jajja ichulisa na lero. Abo bonna sibagimba. Mulangira Suuna project eyo gyoli mu kuvuga nkyabu. Mwagala kwatirako bantu baffe. Ne teacher Fred Kajubirumbuye muwereze mulage nti bakuloga bavunaanibwa. Era mu kino kyabadde kipange. They want to arrest noob bloggers n'abo abaana abali ku social media. Era ntegeseddwako nti amateeka ge baagala okuteekawo bakwate abaana babasibe. Era kwe ali eyo kugamba bano bonna ba Kayz bonna bali ku mission omusaala gwafulumye dda era nga bagenda kulya ssente zaabwe. Balabe nga bakwatirako bamumira sanafu. Balabe nga bakwatirako aba bavuddeyo okulwanirira ensi Uganda. Gana mawulire genfunye gava mu sources ennekusifu. Era tubagamba bannayuganda okutuuyana kuno kwentuuyana baganda bange. Bana basajja baagala kukwata bantu baba malewo. Era baagala okulaba nti Lumbuye balaga gavumenti yettake nti neno bakuloga tuwasiba nti etteeka weeriri. Era mu kino abo abasajja bonna baalidde ssente. Eyo diversion temujuwa makulu. Diversion bazirese Usman Lwasa ayina kano, Usman Haji Bugingo yakoze kino. Ebyo tubagamba mubyegendereze. Mubyegendereze era tubalaba. Erias Lukwago plus Dr. Besigye plus Museveni project nayo tujulidde weri etambula. Bannayuganda ebigambo bye tubagamba bamubiwulira.